Dan Wagaluka sawe nabadde tayina timu okuvalu yava mu timu ya APR ye Rwanda ku ntandikwa ya season yeno. Omusasi wafa mugudde konga somukono ku ndagaano ya miezi mukaga ngaweredwa obukadde 15 eranga manager wa timu ena manyidwa nga smart amukwasizza mu ofisi ye. Ekigwenderwa kye kya kulaba nga yamba timu ya Swan FC okuyingira ekibinja ky'ababinywera season ejja. Dan Wagaluka nga ye tumunge demu aja kutuyamba kusinzira ngabya za kulele bwanga nefune tukaka tumuteke musenda tukubira omupira. Dan Wagaluka yegase ku bazanya abalala abamanya okuli Peter Ssenyonjo Amis Kitagenda nga bano bonna baliko mu Cranes nga bava mu club ya Iwara FC kosa Siraje Tuliamuleba gwe bagula okuva mu club ya KCC. Oluzanyo lw'okubiri olwa liigi ya Big League lutandika ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi guno ng'oluzanyo olusooka lwagenze okuggwako ng'ekibinja kya Renzo lisowana ya kubiri ku bubonero 18 nga kyakulembeddwa Bright Stars n'obubonero 20. Wabula ng'ate ekibinja kya Elgon kyakulembeddwa Soroti Garage. Buli ttiimu eneemalako ng'ekulembedde ekibinja yakwesogga butereevu mu liigi ya FUFA Super League season ejja.